Oruvanyuma rabomu izategebwa mu bitundu okuli koma mboga ni mubasi ya Swift erongera omwafira abantu ati nabana bakawona ebisage byamanyi obulanga abantu bano abatojjo basinga kutunulira nnyo ebifo ebyolukale oba ebifo omukunganirwa abantu abangi kati ekitandise okubanga kireeta obunkenke mu ggwanga tu Uganda. Essaawa zino abasuubuzi tubakubiriza buli omu abeere vigilant abeere bulindaala eri kasitoma ajja mu katale, eri kasitoma ajja mu taxi, eri kasitoma ayagala okufuna boda n'abasuubuzi abajja tugulawo ku makya. Tubakubiriza essaawa zino embeera si nnungi. Olwokubiri twafunyeemu ensawo yabadde esuliddwa ku kitundu ekimu wano awali special aya mu katale kaffe akennakawa. Baga yabadde awo kuza 11 abataxi abaspecial ne bagiraba ne bagyekengera bwe bagyekengedde twakubidde police. Joseph Mudasi, ssentebe wa Katale akennakawa, wano wasinziridde n'akubiriza abasuubuzi bonna mu butale okuba abeegendereza ennyo era abeere bulindaala ku mbeera yonna etali ya bulijjo nga bali ku mirimu gyabwe. Abasuubuzi baffe abalungi ababaddewo mu kiseera ekyokulaba ne bbaaga eyo ne bategeeza bangu, tubasaba n'abasigaddeyo wansi eyo. Kiseera kyakazigizigi, obutujju kati butuuse mu kitundu. Tuyinza okulowooza nti bbaaga ezirimu zonna zirimu bitabo tuzitwale for granted, nedda. Mutunulire nnyo bbaaga, mutunulire nnyo ebintu by'otalaba. Oli kasoma wajja ku mudaala ago, mugambe byozi nabyo genda nabyo. Mwetegereze nnyo kuba saazi kati buli omu yeekengera munne. Wenakinoganyizza nga bwe bagenda okusisinkanamu ebitongole by'ebyokwerinda babayambeko mu kusomesa abasuubuzi kusana batembeeyi engeri ey'okwekomamu n'engeri ey'okumanya amangu ddala embeera ey'obutujju basobole okubeera nga bagyewala ng'obudde bukyali. Twasabye poliisi ejje mu katale era agenda kujja dipisimisito kyama agenda kujja wano agenda tusomesa mu mbeera naye nga ebyo binawe ebiri ffe twatandiseewo dda enkola nti abayingira taxi eziri mu katale tugira bali mu kubaaza tukukyekinga tunayingira taxi biki byoyingira nabyo era kati aba taxi bakikolako bulungi bali mu kukyekinga abasuubuzi baffe naffe abantu abajja mu katale okutandika n'enkya twateseewo sisitimu eyo tubaaza tugenda kubaaza. Wanira bannansi bakubirizeddwa okwewala okugatika ensonga z'ebyokwerinda mu ggwanga nga baziteekamu ate ebyobufuzi. Ebyobufuzi obijje mu pulogulaamu ya byokwerinda. Ebyokwerinda tubeere nga tuli bulindaala. Emboozi n'ekusakiddwa Julius Momuza, Cloud Dream TV.